kiri kimu Mr. Chameleone, Dr. Chameleone, mayor to be ampe sente zange. Sente yazitadde mu kuba posta. Teziriiwo. Nze ntunula mu kamera muno Chameleone nja kumpa sente zange. Wangi? Nzeetaaga. Ono ye muyi. Mwana muto. Neeyiya. Okutuuka ku kino it was a hustle. Si musango. Wabula ffe twagala ntegeeragana. Tukole ne appointment. Tulabe engeri gye tukwata mu video eno. Wabula tetugenda kukeziganya naye biki byayagala nga ye. Ani? Chameleone. Biki byayagala? Kati Chameleone twamusaba ne tugamba why twagala kukolako naawe kolabo because Chameleone has been my friend as the manager and CEO of Modern Records. Kati na signing omwana ono ne mugamba munaye njagala quick hype ey'omwana ono. Kati engeri gye tulina access naye kiba kyangu okukola n'omwana kolabo. Chameleone nanga muganda wange njagala $2,000,000 ziteeke ku meza kole n'omwana w'oluyimba. Ngeza audio? No, the whole thing. Kati Chameleone ne tufuna olunaku ne tukola audio. It was LFM. Tumaze kola audio nze ngamanyi within 1 week buli kimu mazo kisetinga mfunye director wa video mfunye company tugenda kukwata video. Okubira Chameleone mugamba nti everything is set. Chameleone ngangamba nina company yange enyagala ekwate video. Ne mugamba kale boss ya sente mekanti $7,000,000. Olozirye bili mwazi muwa? Yes. Kati ayagala 7 nga za company gendo kwata video. Ne mubuza company kye kijirako. Ngamanyi omusajja ajja kuŋŋamba nti engoye oba gundi scenes places we tugenda okwatira video oba anything else. Naye ngamba just kutunuzaamu kamera 7 million. That means the whole video egenda kugwera millioni nga 11 oba 12. Ine nawo liba abantu bakola ne video za $2,000,000. Yes, nkimanyi sebo. Naye according to my standard and how Chameleone knows me, there is something I can afford and what I cannot afford. That's why nze namugamba ne mugamba muzei video company gyogamba it's okay for you. Naye kunze ndaba nina company solo kwata video nungi ate nawe kukolera video nga nawe boli muntu wange nti wasalawo solo okukola n'omwana wange $2,000,000 nga abalala osobola n'obasa be 10. That means I can negotiate with another company nga nungi nawe kukolera video ninkozesa eyo. Ogwo kwali mwezi ki? It was that real Feb. Kati from then nga ngezaako nze sandituuse wano mu mawulire sandituuse mu kamera naye the thing is ebintu bigenze wala kubanga bw'osalawo okukubira Chameleone n'agaana okukwata n'okubira manager n'agaana ogikwata. Manager kigwa okubira? Mukazi. Okubira Bizu? Yes. Bizu yaliwo nga muwa Chameleone sente ezo? Gundi Bizu teyaliiwo. Naye bw'olaba nti ekya Chameleone kigaana oba olina okunoonya ku bantu abakolagana nabo. You never know, nze sigaana, maybe he's busy. Then from there eyaliwo nga tumuwa sente ezo eyaliwo nga tukola audio yali Papa Sidi. Papa Sidi ye musajja yabalamu ne sente n'agamba sente zino ziweze. Papa Sidi tuyingire studio. Kitegeera? Papa Sidi nganga bw'amala ozibala yaziddiza Chameleone naziteeka mu nsawo oba Papa Sidi yazitereka? Nazikwasa Chameleone n'azibalamu na Papa Sidi soko balemu awo. Okay. Papa Sidi n'abala n'amugamba ebiziwera. Kitegeera? Omusajja n'akwata sente n'aziteeka mu nsawo ne tuyingira studio tukola oluyimba. Akayimba tukakoze kawedde. Kati nze ne ngamba kankubire ku Papa Sidi munnange. Papa Sidi ng'awoza kimu. Kati gwosazeewo okukola ki? Kati gwosalawo okukola ki? Kati kwegamba naye tasalawo ki ekigenda maaso. Papa Sidi munne takyaliyo muliraanira nti wamuwulidde. Even if he is not there naye nga baali bamu, then that's how they did the whole process. Kati goyagala video oyagala bakuddize sente zo? Nze kye njagala video. Bwegaana banzize sente zange. Nga temuli magoba? Saagala magoba. Oyagala $2,000,000? $2,000,000. Salewo zire mu luyimba n'omwana wange tutereze oluyimba lwaffe lubeere lwaffe kubanga essaawa zino obanga luuza
okuyimirira oluyimba lwa collab bantu babiri ate mu video mulimu omuntu omu nga muteekamu akagolokozi ka Chameleone. anedda ekyo tekijja kukola if we got his voice kiba kitegeeza tulina okufuna visual ye secondly Chameleone we've been together in this kubanga Chameleone yatukolera n'akalango kaffe aka studio kakiba kitegeeza this business or this relationship N'akalango mwamusasula? of course ebyo byonna byaliwo naye ngaeyo sijja kugendayo kubanga byo byaggwa bulungi naye omuntu gwowayiza bino bino kimanyi nti agenda kwesimba oba waliwo akusindise? tewali ansindise kubanga bwewandewe ansindise sandibadde ne audio kati eddoboozi ye nalijjawa namuteeka ku gun point n'alikola nalijjawa anti oli producer muga faking no anga we can't fake a voice Chameleone voice can't be faked ono meya to be yes he's a mayor to be nze kyensaba kiri kimu ajje tukwate video eveewo kubanga tagenda kwekwasa nti quality ya video simanyi biki nga ne videos ebbiri ezisembyeyo I will not mention the company kuba tetuli wano kukola adverts emu kwezo eyakola video ye ebbiri ezisembyeyo kwe kuli baaliwa ne gundi ne sijja kugendayo nnyo kubanga bajja binoonyerezaako naye nze nkugamba company emu egenda okukola video yaffe yemu kwezo kati teyeekwasa mbu simanyi ate quality ate biki no that's what I can say so mugerako sa company emwe yakoze ku videos ezimu yes eziri latest not even those ezaliwo no ekyensaba kiri kimu Mr. Chameleone, Dr. Chameleone, mayor to be jangu tukole video vewo kubanga video gwe kyobumanya nti everything is set tekigenda na tutwalira 1 hour nga tuli kugundi kusini nga tukola video we only need you to hype the guy to support the guy kubanga nze mu audio eyo nsubiramu bingi cause I trusted you. We've done everything together. Bakuwemo Palaso oba Wizo. No. Babona mayanja family. Wizo teyankalubiriza, Wizo nina naye kolabo. Papa CD nina naye kolabo n'omwana ono tebankalubiriza. I have a collabo with this guy. Clever J. Abasajja tebankalubiriza. Why Chameleone? Family yona wagiyola n'ogikozesa. Babadde balungi nnyo. But why Chameleone? Kati ki ekisembayo singa tajja ampe sente zange sente yazitadde mu kuba posta teziriiwo nze ntunula mu kamera muno Chameleone nja kumpa sente zange wangi nzeetaaga ono ye muyi mwana muto neyiya okutuuka ku kino it was a hustle ezo million billion ziraba papa yazikubyemu posta ezo emitwalo 100 ebya zikola kinene ono ye muyimbi gwani amanya sebo OMK Innocent Man wangi OMK Innocent Man Innocent Man gwa wakoze oluyimba ne Chameleone baluyita yogerako nange olina emyaka emeka n'emyaka 14 butunatuuka nakukola kuyimba Chameleone yokyawulira yasiima kyekirungi nga ye omuntu sooka ompemu akapeera k'oluyimba yogerako nange njogereko nawe baby yogerako nange no njogereko nawe yo wadde bangi balaba naye tebamanya bulungi bw'omalayika nekutonera akamuli n'okagana en'amaziga n'engakaba oba munoonya hype ya luyimba ya muyimba papa we are not looking for hype kino si kya hype wabula kyetwetaaga kulaba maanyi ga sente zaffe entono ye bwaba ziyita ntono oba nnyingi I want to see the power of my money that's what I want yeah bane mwakubiddeko abantu bamuliranye ng'ogyeko bizu Papa CD ate ngambi Papa CD yavuddeyo ali mu 32 yaliwo bamuliranye ngamba akati abamuli okumpi abasigadde tebaaliwo gwe yagala kubira yali wali kati bizu lwaki wamukubira nga teye teyaliwo oyo manager yasookerwako gwani amanyago amanya gange ze Ocean Beats David Oceans CEO Modern Records oyagala sente zo yes oba se ekyo video ku bibiri ampeeko kimu amina